tata tuline tata miaka jitigenderedde atengera onakulu kutana twasobola kutanya buwanguzi bwe nitugamba ntweru mande tusobola kubanga tubutanya Katonda nga bwana abatu wadde ekisa okubanga tutambula fenna njagala mmusaba mukaseera kano atubuzeeko atuwulire kumanya ge jasinziridde ate wati oluvannyuma ajja kubanga lutuviira ku ntono tusobola okutanya obuwanguzi bwaffe tanisa okulaba ku taata waffe nanye sanyisi nyo kusingana wewao era mkama eva zwinyo amina na musawo na watu uliriza mkufayo na jivali nina antirinye la mkama wafiri eva zwe uwewe chitibwa wanga atuwa dikisana na atuwa ulamu mkufayo na tewe studio wa alero irinye la mkama wafiri eva zwe. Haleluya. Kaituwa senyo Katonda atuwebdi. Amanya. Nza Emmanuel Nsubuga. Nyawe nababulira. Nzali wabakadde bange tata ne mama. Aluzias Musoke ne Regina Musoke. Twazali wabana bangi 16. Eranga bwe twayogera mu makomo. Nakulira. Twali. Bali balokole. Na inganze siro kukanga na ikatonda mulungi katondo wa amani katondo obuyinza katondo wichitiwa ingapo tuwa yogira nti mbalumi munana nti hapapewe ya manya ya balu ndana hawa ula chitufu kari katonda nafu ya tuwa ula na tuwa gala na ula yutu liwa mstudio okongela okuwa no kukulimiza katonda ulevyo na vya tuisamu tuwela bajibiza habolo alero amina kama mnonji alo kumanti mstudio letu line tata haizo nikamba hile lulu hachi tata hii miaka ya jogiri la uti weta aga kusuka kumala jimbo za miaka nkaga mwebili wina echi mstuwa siteko tadembula mungu wa fengaba zadi niti mama ya tuwali banga makanga wetuga ulidenga malukule ategwenga oli muvubuka ambula kalivu juu kula na yenga ate Yesu labiko omwagala ko mu biseera ebye ebuzibu we bujja ngo mujjukira bulungi mama mujjukira bulungi era nagambye abantu babiri abakola omusingi mulamu obwange abantu bangi naye Katonda zani ampisa mikono gy'abantu abazenga bandeera okutuuka olwaleero era amaanyi gange gonna guba ne musingi gw'abo abantu abazibu Katonda baza nsinkanya mulamu wange na kugamba nti omukubo yali jajjange oyo nakula naye paka mukama we yamuyita okuva mu nsi eno owokubiri maama wange wamu n'omutima Alex Mitala awakola omulimu nnyo gw'amaanyi ne maama okunsabira okwegayirira Katonda kulwa obulamu bwange bukyuke emyaka abiri nabakabiri Katonda Manuel Nsubuga okuba katerekano kulwaliro ngajulira twalibye ekintu ekinene nnyo nti abazadde tulina paati nnene nnyo gye tulina okuzimba oba gye tulina okukola era ndowooza ekibiina ekyo nkiraba mu kanisa ekyabeegayirizi beegayirira ne basaba ne bawaayo obulamu bwabwe nga beegayirira ku lw'abantu abaki ku lw'abantu abalala tukiraba mu Yobu Yobu ye teyeebakanga nga takoze atya nga tasabidde baana be wadde yonna gye batambulidde kwegamba tujja kuba nga tukisomako omuzadde omwana ne bwaba nga ye ebintu byakola gwe tebitegeereka maaso ga Mukama naye gwe n'oyimirirawo mwana wattu osobola okukola omulimu ogw'ettendo taata waffe Emmanuel Nsubuga gwe tulina ye tetugenda kuddayo wala kubanga ebintu byali bingi abakatwegattako bakutegedde olw'ekisanya Katonda abamufuwa nze olw'ebbanga limaze mu nsi ebifo byebadde biminjalo amannya gaawukana abamu bamanyi nga manager abalala bamanyi nga director abalala bamanyi nga bishop abalala bamanyi nga engineer kakati olina amakooti gozo yambala amakooti genyambala nipe natuka wane moto ndwi sumbato mkonana nga nyambala naziza yemba pia wetuna achu ukida wewe
Alesu na lado eja kuleta wunache. Kati zaidi kwa Reverend kati. Kati sisi wa Reverend Everest Soga. Yeah. Amina. Badja ba kumani demo bitu movi fobi anja ulo. Yeah. Amanya ganja ulo. Ganja ulo. Kasira kanja ulo. Ganja ulo. Ndo zatu jakuta andikirao. Mwituwa komekereza manya babadi na Fake Friday chirobu unge tugoverida na abali na Fake Friday misana abatu goveride yeah. Tuwali tukomekereza unga endagano yone katonda mazo kunywera jiwaji omusubi zibanga liyona wacho tanda neva za katonda nti ngawe na kovolida na esara wa mkade wa nibanga ni nari batu igizo kusawa waka ni wanko wa David Amiri singati tuwa vituwa ni tuwa tegira anti katonda ya aizashi ya aizashi katibu nilatuko nga mchizibu na hini sara ya angeyo ndi mkama wa mdokola wa anonja kolokoka ila nga vituwa yo gira waluko ke mirundi ya mekee jeju mirundi ya vaji hali nge ila nga mwita mbuzibu wafune nini mpita mkufa juki zemwe chasoka yali nyanja chasoka yali nyanja nyanja na lingeze nchadako ya lawe juki le nyanja na nikati mfuli dhanti ulu na lingeze na limpwe dhida yali katonde ya ambera kumanga nasule narabita dhara na tudena kumazi kumanga ya tuvia tuwa sasana evinze visa sasana na hide vili yako maori ambaka ya atende nesuro kudaumu ahu naona katonda ni kula na hii nega antuko ndo kula mwenye anje yo anje kula kuka kastea wa mchizibu miena na hali ila vila tutero kwa ila vila so ila vila nyo ugo kubiri ila kuwa Tanzania ngewa na ganti mbele ya mkupa nitu binanga hii nkute ni waha mpasa si ganti na wasa ni waku wasa niba mpasa nivira kufumbo ni nkulia dano burungi kufumbeyo ila banga linamalai nesaba katuande ila sara yange nikoma o niti mkama wano nzija wano ntuse wafi nienda kulukoka ila katuanda ngawe nakuhu uvulira nachikola katuanda nachikola no gano kulukoka ila sara kuka ya ntuse wafi nika guaya ini mitegeje bishi minji za kumasasa agonago ni nyanja changu watakonya zendo za kumasasa uandilu kukedogo kwa kusati ugo kwa masasi msumba toma asume samu mungere suwa zikili zangu ikisele changi chari ni yale ikisele vichatu uka na ino kukorachi ukulokoka na imbyo nanya kusima katona nti ya badi mweshe guwa ndini wanko badi na mali banga nyanzija nsawa mkama nakola zine neishusa ni katunia sigila mweshe guwa paka kuna kuruwa sembayo ruyando kola ya mpo nyama sasi salo kuka na ipaka atumwa ingere gwari guntu wala mkogwe na impulida darango kula mkozechi Ulambuwedeo ya nga wana kutegeza nti nivando nya susu na avula katika no ni munga nti kuruno roka ila koro ni waza katona nti ya nso usa ni mpa ya ulambu wange bano nya susu mbachara iii abami nga bote ba mulina ndoza wawachara ya kola kubanga abami baalina ni inga bonna baga susu wa mchara ya kola nestani ya inefuji nonyo mwinga ati nonyo msulo guwa mtu wae mkujie kwa mwingi wae stani abachala vye mbuto tebali uo tebali uo tebali uo ndeba tabulu wa susu wabo ninja kuyo za mkama ati unakuolo kulu nyumbu la mwu wangi ndaba nadambi inti inti ya hivyo nisinga bibade mu desemba kati desemba aba mukuru nyombula mu bwange ndi okuloko kama kwali okuchiswa kwa imukwali zagwa kwange okuwasa kwange kati desemba mukuru nyombula mu bwange
Era n'okulokoka kwali mu December. Twakoma tutuuse ku kanisa. Kama Evans we kubanga olunaku olwo Christmas yenyini omwaka gwa 85. Ndoze sawa awo nga mukaaga kubanga ndowooza Christmas service zanguwa. Mukama waffe Evans we. Amen. Naye mubyanna mukama mulungi nalaba mu mukono gwa Katonda. Nga bwe nagamba nti tebyali byangu naye amaanyi ga Katonda gaali wamu nange gankuuma ne ganyweza. Nengenda mpola nga ebintu ebimu ngenda mbikola ki ekisooka nasooka nendeka group. Nepaza Katonda nti nafuna kanisa mwe nagenda nenyaniriza. Kanisa yali ekumbi omusumba Katende kati ali Boston. Nemuweereza ali mu grobo omwami omusumba Katini n'omukyala banyaniriza twali tumanyi ganye baali bavudde eno Buganda ne batandika omulimu gwa Mukama eri mbali maso ne bandira. Ne banyaniriza ne kuŋŋaananga nabo pozo tuli mbali obugisu omwenge gwali gukutwalira si mbali wano ow'empigi ali mbali bugisu. So netubeerayo netulaba omukono gwa Katonda neswaba obulungi bwa Katonda. Netulaba ekitiibwa kya Katonda Mukama n'agenda ng'akola mu bulamu obwange. Nzijukidde we twali tukomekkereza ng'ekyakyo giyingidde naye ng'emize gino egy'omwenge abakyala waliwo ebyagenda empolampola oba nesigala. Eya sigala eyi yagenda mangu. Sigala yagenda mangu naye omwenge kyateranga okudda. Nengenda nefuna ekyupa emu neggalira ekisenge kyange nenywa naye nzijukira n'olunaku lumu nali ngenze nengula kati nga sikyayura mu gurupu. Naye ku luno kati nga nayina girlfriend nali sinza ganda kuba nayina malaya wange. Nali mbeera naye nga wali wawasa ebiseera nali nawasa ebiseera ebyo kuzabeeranga naye. Namugamba nga agenda ngulira ekipa emu genda ngulira ekipa bbiri niyo lunaku lwatuuka. Nengunywa nengusesema. Nempulira eddoboozi munze nti kino si kirina okubeera. Era olwo lunaku lwe omwenge lwe gwakola ki? Wawuliranga guwunya bubi. Nawuliranga guwunya bubi. Nawuliranga ndoza buli buli nga omuntu bw'osesema wenna weetugga. Kati gwe scandals okuva mu buli kanyumero ka mubiri gwange. Nenkyewuunya nnyo ebintu ze yanywanga olusikireti n'enjubbetale n'ekyupa emu okunsesemya. Kyanneewunyisa nnyo. Waliwamanyira kunywa kureti naye kacupa kamuko kango maze okulokoka kakutabula. Kantabula. So kulikira ddala kati nsiba emyaka ndozanga asatu oba mwesatu yo gwali mwaka kyogwo mpozi mukulu Emmanuel gw'olokoka 85 December 25 tuli 85 kati tuyingidde 86 obulokola ebiseera ebyo bwali bulokole kyobu nalaba biseera ebyo obulokole bujja bukyukakyuka simabu gugudde mpentekooti bazuukufu wali oyingidde kyawo mulembe ki ogwali awo? Omulembe ogwali ogwali waliwo abazuukufu nga benagambye. Naye nze nali nnyo mpentekostal churches. Nebaza Katonda n'omusumba yange atuza obulokozi. Yafuukira dda musumba wange up to today. Era twava naye embaali ne tujja ng'aweereza mu wato kati luli nga bagita Kampala Pentecostal Church. Abo bayita ab'omwoyo abalokola ab'omwoyo
kasi tujja gena mpula mpula tufayo omwenge mukama tukubo ugalo nwa kaluru omwenge katonda agututte omwenge agututte sikalamu tutte kakati nsigazao kubanga mabiga kuwali nga tuzeo tata angia ina vachara mkaga kati ni ngamba ntiziwe bendito kwa mchala cha ntiko kubana vachara abasukao at least yanga kumi ya avidi na inga saga la kola nga iwe ya kola kati uloko wanzi na lisimagula bulichibuga nga nina mwa mchala nina mwuzi endozewe ya tandika kuvamu buto endo mazo kufuna kusende endozewe ya tandika nga mazo kufuna kusende mwuto saina endoze ya kuwa na mkazi aye ni iwe nyingi la smagula ingi na tandiko kuhira nkini itaga mwa kati ivangi zinani ya zina kugambi zina tambula kumpikulishiko gana inanga mchi walonda angamu oba nogamba nti njagala fana bwati ne bwati oba ya kujiranga nogambu ono kasta msanzi mchibuga oba wa inanga class na inanga class na ino onda mkubanga na yagala anga mtu inzo kumivi ama oru imini mjafiji suwa kuranga na jita kumutu wa kumivi ama omutegiru tia nchuno mkaza na kumivi ama ulu katondo ni wachisa wali wabatu vo singana mbala na inga wamite wagena ilu wakwagala wagena ilu wabizigu so nga hizo mula ba nga hapa weleza nolunu mwe tipu nola ba ngejiye isamu ngejiye ugira nola umuntu mwadde yuka tipu na afukamira miyevaza nogambo no yakuzibwa kakati nogela ngo mtu nolira noluva nyuma nolwa kubyo obugambo bwo musula nabo wabajanga strategy yao ngao wafunanga bali so bwentyo nimba nga nzijambira na abantu bange we batyo nga sali muntu nyo agenja kuba malaya lokubanti nali neko mabienkola kubanga abantu bombo abitegira nakuwayo ngimini mjikozeshi ngimini mjifa ngimini mjifa so kumanga nyo wetu tiyo nga mwena gani tiyo tuka mchitundu nofuna yu msidikari nga mkwanu gu nofuna yu msao nti singandu wala kubanga ngimini mjiwa jitu wako langa nga tiba kuwa toto kufuna kuchiboku inzo kufuna inyingi, inzo kufuna mwetu noto, inzo kufuna mwesamba giri mili masuji abu bina yenga black market yeyo ya kumenya mateka ya kumenya mateka, ita wanya abantu utasusula misoro ero vanga mufi mkari, mitundi ito wako lianga mu wamanya anga ati abantu avo ovetaga wafuna anga yolo oya Emmanuel nzikiriza mwami nsubuga abulango tebumpita kone bunzirukako nikwano njafa abalungi twagala kutula mu bibuga ebyo makumi abiri mwami Emmanuel wetujja yasula atya abakyala bano be yalina bwabadde n'abataano ndowooza ne kkumi naawe ojja kusobola okubanga olokoka katukomewo tova mwange enyawo endowooza ya taata gye yalina ey'abakyala omukaaga gwe nga tonnalokoka wali wagisussa naye nga batwayo gedde nti kirungi nnyo njagala nnyo kuweza nnyo abazadde mwapa ebiro bino nti abaana tubazaala nga twalokoka ne tulooza nti n'abaana balokole naye kirungi nnyo abaana bano okubabuliranga n'okubatuza obulokozi nina mutabani wange yalokokanga buli naku Jeremiah buli ye buli twagendanga mu kusaba ng'akolaki ng'alokoka ni yakoma okukikola n'okikola olwaleero yamaliza emisomo gijyona nanganze kampereza mukama kale kirungi nnyo abaana okulabira ku byemukola okulaba byemuyitamu ekyokubiri okugabana nabo okuva eno nga mulina omukwano tekiri maka bali part of ki amaka so ibekwa agala bwagazi nnyo baana kubakola abaana tebali siku tv tebalekedde abakozi kati abaana ne bakulira nga bakola mu ddiini ya taata bakulira mu ddiini yaani ya taata kati batuuka ne balaluka kubanga kino
ekigambo ekyobulokozi tekyakola ki? Tekyanywera. Ekyokubibi ebibala ebikolwa byaffe abazadde bikola nnyo ku baana okulaba nti abaana bano bagobera omukolo gw'obulokozi. Taata wamutunulira nga alina mukaaga. Ekikyali kyabulokole? Ekyo tekyali kyabulokole. Naye ekyo kyobulaba kikyali ebintu ebimu ebyali byetuganya okola ki? Okulokoka. Kubanga twalina bitwala banga ebitakwatagana na bulokole. Taata waffe ayagala nnyo mukama naye nga alina obunafu obwo. Obulamu bwe bwonna nga ayagala Katonda yetukezanga netusaba njatula ennyimba zonna ezinga zizina mutwe kubanga watekanga ozimanya otezimanya ekibuga okuzijja kulya ezi otezikulidde tojja kulya mmere ebintu ebifaana bwe bitu. Sala ya mukama ya musumba ezo kugamba olina kujogera bwogezi so enzikiriza ya nike kakati byonna ebyo nga tuyinza bikola naye nga tubikola lwa tteeka si lwa kwagala lwaki kubanga tulina bitwala banga ebikolwa mukama atuyambe ebikolwa ebyo nebikola ki engeri gyetuyisaamu bwetuwogolera ekigambo tukuba bikola byogera nnyo okusinga ekigambo kati bwe yajjanga ffenna nga tulinga bukolwa tudduka buki buddusi nga kigambo eyo tibali sibayo bana abato ffe abaddirira bo baafuna omukisa naye ffe abaasooka kati ate nze nabasingako nga nze ekifuna ewa jjajjange waddangayo kubanga jjajjange yajjanga kumpi kasita namulabanga nayetegeranga tugenda kuwumula era bwe yajjanga yamalanga nako bbiri naye kankuwa ekimu nti ebintu nga bisatu ebyantukako mulamu obwange nabyo saabyogerako kakati olw'abakyala abo waaliwo amalogoma ki gabiirawera kakati nze nalwala nesamanya nti waliwo gye baali bakoze so stepmother nagenda agamba jjajja genda olabe ku mwami webo nga tannafa kati jjajja yanajja nga mpulira baakeberanga ne bantwala mumalwaliro kakati balaba bulwadde nga nze ngenda kakati jjajjange nankima nantwala simanyi yantwala n'oluvannyuma nenkola ki nowona nempona so olulala muzeeyi yali azimba yali akubisiza bulooka nga 10 zino eza 99 kati yali holiday nangamba nti wano wetugenda okusima omusingi zijjeewo nenzisomba kakati nayagala nga nja okuba omupiira nga ti munaku satu nja kuba nzikoze ki nenkuba akapiira olunaku lwe nazimaliriza naho twakoze ensobi ate we wazijje wezirina okubeera nagamba ti ate zikole ki ziddewo ekyokusatu ndikumakino linye tugenda ku ssomero ng'abavubuka edda twalina esaati ng'ogifunyako katono wano twakayita nkanabuddo n'empale nga twali gisazeeko wano kakati nga nfunyizaako katono nekalamu twalina ekalamu zaffe enkalu nangitadde kutu ekyo kyata saamanya muzibu sumuji yakujja najjayo yabanga n'olupiira lwe mu mmotoka lwe yatukubisanga n'alugjayo n'ataaleko okunkuba okuva enajja nankumbi mpaka ekitebi ku ssomero naye bwetukako ekitebi ku ssomero nempiyanga obulamu bugenda nti wali oyagala kulaluka kakati ne muga taata onzise kati nefuna black out nakakana nga ndi mu ddwaliro so ebyo byebitu mukadde wange byakolanga kati ebiraga bibala byaki byabulokozi ebyobulokozi so kati ddeyo waliwe adde tuli ndowooza abazadde checking up ebuli ekitugamba mu befeso obutabeera baki tujja kyogerako eri abazadde nakyo tukibawe kale tutuuse taata olabye ekintu ekyo kyabakazi mukaaga ko gwe nze nja kweyongeza abiri tukomye wali kati ntandikwa olugendo lw'obulokozi nina okweyambula abantu bano bonna naye njala okusiima Katonda nti bwe yandokola nanzigye embaali kati waliwo omukadde waffe yajja enaga nti bane tudde ewaffe kubanga
government yenu ya endale mielezi ya bawamba ibintu byachuka kati techali mundu na abantu batambula nechiro kati vetu bulireyo deni netugamba kali tujja kugenda ko mu December nevuga ibintu bya biteranye kuba muki mu December so tujja mu December nenzija mama wange yali yaulira maulire mtawani yalokoka jenatukira nasanyuka nafumbira oluwombo so mama yauliranga omugugu mukama zemwe sala kakati chinyaba abantu bano benaire mbyoboga ebyenjawulo bategeera nti nalokoka niye ni waga nti chabanga cha kisira busira esimo zali zizeli sede vyo nova kubira konti nalo kose oba waba wandi ikida mabaluwa simo zali otu waba kwa kubira mama kubira tata kwa na gambi ya mkubira so nange na mkubira nange na mbuza wange walo kose ni waga nalo kose katiko inajia kuyanda wako yali sanyo nambi nensala uu kugenda mkanisa hii ya mama kanisa hii inasanga ali bali yao mprea palisi na hini msumba uwe na avayo na hata ni kanisa hii kuna chivoblu the Victory Christian Center bata ni kila mchisaba ali na utendi so ulo kwa gara na mkazi ya sabo kumale banga nga ye gairia for 20 years nina wakati kanja kusawira nga mwishi wano so umwezi nga gumu nga nini nisawira ne mama umuliro ugo ugwe chilo kulo ugulina kukulingi dogo umuliro ugo nyingi degwamanyi nyo kati ze mama zemo zen soka na uo zen soko ni mga tugende kakati ntugenda na au ujulizi mutamani wange ya yalokoka amena nangu first time yukena kumuchachi inga wena lokoka uloko lelisele wali bukirizi duwa mulu watu kati inga bukirizi duwa na ulida konje chisele chumo wali sibu alu watu nga wakwe kwe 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 kati wano wabali inga bukudeyo kuwanga wali basumuru duwa kuwa mu government zirie zari zibadeo kati nda ubu minga kuspidi za yali ya amanyi tulimu chinana mwetana au chinana mwomukaga chinana mwomukaga yesu astude bendera waguru kwa nchika na jana uve mbani sawa ni mama na hii mbandi hao umatumo ya Alex Mita na jana ngamba nti nalose chioto mkama na ngati kendo gambi suboga agende ikavua ikanisa ikavua jindi mwero mkisa katunda kubadanga positioning abantu be kakati kabowa yali mfufu teri taxi te wali boda boda ndiye mpulide ikizibu ni nasoka tisikiriza message najifuna ni musibula na hii idensigara ku mutima ngeye kwa rashi ngechaganye so nesalao 86 December Christmas jemba nisabira nkete ndabe chintu kishina kwa chi kishina atambula olo mama ba mkua ulako kati mama ba mwenja ulako ogele na uo kule training kati mwenye nkole training ya hii ni katonda yari mwesi gwenye kumanga ya nkola vulunji jejite wani na vyekoro wa alero singa na jemo gende kapuwa ni katonda vulunji so no tule vintivyo mchashi la mwasi ulanga angeda banango owoluganda wuna agenze nzi sasi ulora nsonga nalingo mugenyi yali azizo kubera kao ni mama era ni mama kulu ya ninda tiyandaba nini kula te chigambo mtumishi yali akozeshi chiyali agambi sobo tutuka service yali nunchi nyo bantu bali banji so ni bani liza abagenyi ninyi mili nango mkubagenyi ni anjula dembari na lokoka na hii chirunji mkanisa wa singa wali wa manjiku wanga yi kanisa yali ya mzee wangi miyasabiranga so na hii yali havudeyo mzee wengine ndiyo nga yati yavayo
ebizibu bye Gambia byafunanga mulamu mu lugendo lwe. Abakyala bano kuva dda basuula nnyo abantu. Abakyala basuula nnyo abantu. Ebyogera kule bajja kwogera ku saidi y'abaami olwaleero. Ebintu bibiri ebitawaanya abaami gye ntegera ku muwanguzi kye bayita ettamiiro n'obwenzi birabika ndowooza buli muntu ng'oli mwami olina okuyimirira bitambula byombi bya Luganda niyo mnaijeje katika balundayo omuntu nga babuuza ani ava saidi najja nankumbi katonda agenda okunsinkanya omuntu akyusa obulamu bwange kati omukyala omu yayimirira ngaava najja nankumbi ne bamunkwasa okundera n'okundeetanga mu services a weekly services olwo eyo enkola yabeerangawo mu kanisa okulaba abantu bano abapya abeegasse ku church n'abaakalokoka baba followinga batya okulaba nga banywera mu Katonda yaliwo ate nga balina okwagala ki okuyitirivu okufaako okunoonyaayo okumanya oli otya kati kakati nsisinkana omukyala oyo olwaleero gwe bayita Justine Mugerwa maama waffe wano waawano musisinkana ajja awanise omukono okulera era nyaniriza kakati yatulanga mabega awo kati naatandika omulimu mulamu bwange nze nali ndi muntu wa sande yokka emyaka egyo gyali emeka gye wali otuuseemu nali emyaka abiri mu mukaaga nali emyaka abiri mu mukaaga so kakati naatandika nga okumpalula twalina Tuesday nga yabeegeerizi so Wednesday walina Bible study Friday kujula omwoyo omutukuvu okusoma ku mwoyo omutukuvu Saturday choir practice Sunday wali abeegeerizi abasookawo walinawo akasenge kakati tutandika ki obulamu kati omukyala oyo yambuuza biki mubuulira nti nalokoka naye kati nalina abantu bange bangi naye kati obamubuulira so atandika okumpalula tugenda muki mukusaba okwokwegeeza buli Tuesday kati kanisa nsinalayo abasumba bange musumba iri ya kintu nakati ansumbi myaka ndoza 3 mu 3 musumba tumugerwa wali omusumba Kalungi ndo sakati ali Canada wali abasumba bangi naye omukyala mugerwa oyo olwali lulinga akyala Justine nga tanafuuka mukyala mugerwa katwogerera ku Justine katwagala kwogera ku Justine nga we batye bamuyita kakati ati nempulira nga nafuna obuzibu kubanga mukazi alabika mwa mukono gwa kyuma mukono gwa kyuma bakwata ku bwaki abasajja kuta oluusi yajjanga nekweka kuba yatonye aze kugenda mungina kusaba kati lumu nekweka olwobeera wa wapangisa oba ennyumba yaffe eriyo wazimba wamala n'ogisanga n'oddayo ennyumba yange natambulanga nenkomawo nenjirekawo nenkomawo jajja mukyala yagirimu oba jajja mukyala mwali mwana jajja mukyala naye natambulanga naye nga atambulanga ddayo bwafulumanga nga naye akwata engugoye omukwano gwali mungi so omukyala Justine oyo njala kwebaza Katonda yonna waali nkutumidde ni mwami wobusubata omugerwa mukama abawe nnyo omukisa kati omukyala oyo kiki yasinga okola mulamu wange kekuntwala mbeegayirizi tebaali beegayirizi bano ab'ennaku zino bali baali baavu abakadde nasinga n'abakyala abakulukulu kae bali mbeegayirizi eddandoza bwe kyabeeranga kakati abantu abaavu basabira bakolezanga ettaala ya mukono bagiwanika waggulu kakati bakuba engoma ekkanisa ya nfuufu yabiwempi enkuyigi zabiyako kati biri mu mini
nwasi emba ziyitamu kakati ngobulamu bulala ngobulamu bulala nengo mchalo ano baina katonda ayi kati chokubiri yesi yangama anga lusi ngaliwa ngaliwa kati asome na msumba Tom Bible kakati ngakolo naga ulai gujo kusoma chi kusoma Bible kusoma Bible kati nacho nishenji gizo kusoma chi Bible olwale gujo kube ngoma gujo amalala gagenda gavamu mpula mpula amalala gagenda kikiamba katata inabu ya mementula ya kume mentula hey. Nadala kumuchalo ya mkwa so mkono guachi guachuma hey. Hey. Mkono guari guachi guachuma ile chuchi ya teka mwuzi chichinyami no kutuko lwale na agama leo kusoma la Bible kati kusoma Bible kati ilitandi kusoma Bible nini basa katonda nti nabwe tuwari grupi ya fe tuwari nze mcha Justini oyo mwami wa mala musumba mudi kati chusajia wa mani nyo nari nakasekeyo kati niwari achireo na ikati musumba ni grupi yo nazi nari nze nari nani vyo kuweleza katonda ndogo ya kila kubira chini kati nzi nganja la kusugula ni mpanga nifena wetu na kuwela mkuwezi za katonda anja na alonja senti pazi msajja kubalese mono msajja msubuzi msajja msubuzi mku njuki the background ya fi eee olubaliba madamu wona kastaba kule teneo tebada muwa do connection yon nao ya guwao wugwe kati ule oro kusumesa kwenye sinya na msumba tomke ya kusumesa eee tuzi zi anko lila nyonze ebintu bisatu ekisooka kusaba buli kintu kyonna kyakusaba ekyokubiri kusiiba tuli mu kinaana eyo mu musanvu kinaana mu mukaaga kusiiba kusaba bintu mwabitandika yabikubo lya maaso kale ntudde entende omukyalo oyo ne musumba Tom amasomo kati amasomo gesooka tuwa kwe kusonyiwa ulo msuma tomu abasomesa atusomesa buli Tuesday buli Tuesday ya dhani ya utusomesa kupa kusaa tano kupaka kusanga munaana nitusawa kati yao mkumi utu wa maliranga kati ababa abutigia ufomu nibibaka kati fabali ababuka abichi wago ni Justine fi netuluomba nituserengeta kukumi neemu nitude wafe mwete muti ya nsikoi yetu olode buna mwaya sibanyi katoda ya manji yetuwa nitu atamuna kano mchalo nchilo nitu kili ya ni mtu sewe nangi ni nyingire wange mpozi ya linga avela kugundi yu nangina kumbi tuwa liwa ni ibaze so hakati jitu hako mkusinkana na ye na gula umutima guwange jari kati ni mwuri ya nti wae bwenti we nalina ye ni na ye chinyeja chinjagara na inaye finansi kwe nalina nkege senti maa wana makumi ya wineno kwe nino kuwasa masajja mwino ye mwe unyesha ayy haa wakazi wavera u yeah nenga mwakazi mwavera mwa mwuguru oza nti ono ye ndi mtu wala mudia anti katondele ya msajja ya mkuli romu kachivala mwavidi alonda mwe romu abachala abawulira baba bachi wuli decho chokola bwetu jeri yesa akubikulira na gambo lolubirizi sirulo yeah teweti kabyo tasobole ye tata kati ngamana ko na antwali wa musumba Tom na ngamba tukoleji tuchisabire oyo yali wawa wembale musumba Tom ngambo yo mchala gwalonda mababu kati yali we Kampala eee mchala yali musawo yali asoma busawo kakati wendo kokera nafuna bajita batia nafuna wabasari ugendi Germany ukongelo kusoma busawo so tuwalira na hii bangali ya nyaka mkaga na nidi idamalu kusoma tu muwase ila ni prosesi ezi singa natu ewapo ingaba manyi ni wafu ingaba manyi kakati nga sina luka kati nga iranga gubaita first lady
Jajja mchala waliwa mtuwali lada. Jajja mchala na ya kona mu. Stamp. Njaji mchali cha mkoji sabwe vitu isatu ikiso kakai ya mjanja wa jeja atinga chali nya mduwa vyo yafuna do msawo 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 mwulabili ragu chichi maso bia mchivi cha mwuliti na msawo wa wama matu wa wachi echo kubili haka mwami kuingili jota haso makata atunu ya soma ajia kuisawo ajia kuisawo mwumanyo ngeri jiba saini nga mwivi papula kati atoli omusawo yale ya ina mpisa zineze masaka mnabudu ya janga na yore zengo yuzo neza jaja na mgole tira kati na fumba na aniga na zako na aboreza kana masaka mpisa vazi jawezo shara kubuza jeje buligo ulira mwa namasaka mpisa yeah. Wana zo namasaka tegeza nange ndi wa mnyende yo natukaneo akasera kano ketugenda mikwato gya Ssaabalungi okulera mu kanisa ennaku zina abantu bakyakkiriza okulerebwa lebrandi kanisa ya geji ya kati abantu bakyalerebwa tebakyalerebwa wakula wane ekintu akalajo wayitiza bamukamba akalanyo okulera naye abakizi tebagala balera okulerebwa okwo fekwa tuyamba kyemude gamba nti singa nagano geneka wa nalikoze blanda nalisobola kusinka na mchala Justine oyo nalisobola kusinka na msumba Chintu nalisobola kusinka na msumba Tumbugewa mkama tuyambe olaba mukwano gwange mukaseera kano ketulimu abaana ab'obuwala n'okutwalira obutwalizi omwami gw'ogenda okufumbirwa wa pastawo ulabanga kuyingiridde nnyo ninga kyandi badde kitufu tujja kulaba ebintu byakole babitya mu kaseera ako tuli myaka gya 87 obulokole butinka naye abasajja babano babalera enjiri yavadda kusonyiwa katusonyiwe mikwano gya Ssaabalungi tukubawo tukomawo tukyagenda maso ne Reverendi Nsubuga tulina omwami mu studio Reverendi Emmanuel Nsubuga gwe tuli naye mu linnya lya Mukama waffe Yesu tata waffe enyawo tweyanzizza nnyo kaseera kafaanana bwe kati aka kalantini twabadde ku kibuuzo ekigambo ekkanisa abantu b'ennaku zino bakkiriza okulerebwa tuyingidde ku nsonga ezo ne tuzituukako ne tweyogera ku nsonga bakulera mu areas ez'enjawulo bandera mu areas naddala mu masomo musumba Tomuli atusomesa musumba Chintu na musumba ya umma na musumba Stephen Kaweesa agenda okuba ne mukama waffe Yesu ekyasookera ddala kwe kusomesa omulokole atambula atya omulokole ki byakola kati byonna byenali nkola nga si bya bulokole omulokole byakola kati ate omulokole atambula atya kati nembireka kubanga smuggling biki byonna byenakolanga byali kati katona ansumula ne smuggling yakoma ku olwo kikulimu ky'obubbi bakisomesa ku olwo so nasomesa okusonyiwa nga bwe nagaye nali nanyiikira muzeeyi wange taata era nafuna ekiseera neŋŋendayo ne mwenenyeza n'okusomesa ebintu bingi byetwasomanga ati nga okoma wiiki eddako n'akubuuza wagenze n'okikola kati otambudde otya kyebayigiriza wakitadde mu nkola twakiriranga kulongoosa wagenze n'olongoosa so ngenda n'enzirayo ebintu ejyandiwadde ngakuba tubijabulajabula simanyi naye ndooza it's a great lesson to learn obulokole bw'ebiseera ebyo olwaire emyaka mingi gitambudde mwakiyitanga okulongoosa nga bwe basomesa ku kusonyiwa otekeddwa kiteeka mu nkola yakyo nga bwe kirina okukolebwa kuba yabuuzanga nabwe wanyiigira olina kakati n'oyogera oluusi twasinkananga oluusi one by one mutu wa wasomeseza ku kino na kino nkikole ntya kati n'akuwa amagezi so
nenzira yo netono ya mzee wangi tuna kukwali chakola turning point nene nyombola mwangi nze ne mzee wangi nisudamu netukwatagana netusambulira wa kupesem so ni abantu wali wakozo bikwanze ngawe kuchawa kuchaira ddala mbasagara yadde kukubuza yadde niwe kula beri ntema ne mpita awalala kati chishizu katona nacho na chindo kula mu kugambo wali wachawa ngane weso nyua aha kata ninga ji binongenda kuzionga watu sumesa family curses, family ties kakati tuwa ina ties na zivu iwa free nete gira anti kachima che iwa free usungu kuyumba okweya wale wafi wakati wafiwe buliumba kuata wa gagi up to now nafi kati avana avana baba ganda banga ba musiba manyi kwa ito kweya ula ehe ono na agambe echiji anzi banzi kange no zibanko langa wewa chikadika au fawalo kuka katubina tu tukavia katonda kukula manga tukasumula family za fe ninga batu gami ndi kaniso rayo hawa kizi batu loku bainzo kutula wansi ni balirewa bainzo kutula wansi ni basomesewa bainzo kutula wansi echi shibasumini wa chiteka mungkola nchuta vila baulizi ba chigambo nene tuvera bakozi ba kigambo kwe kugandika kanisa ya leo yagala quick things yagala kujansa bila ngene mponye afunye ekyo ngene ekyo zibonye ko kivudde muziru saa kakati receive touch receive touch chama gira chikwate unduke nisinde nesu rafu na mkisa ila gwe mkisa uguli wano emutu ni tumata jana asumisikwa asumisa kumutima na wekebeda ni wezula kitawanya nyonya notani kukurwana necho necho kutawanya kare mwevyo msu nyo ngawe na gami msu mba jesini mgiruru wa alero bili vila vya nyongerako kati mabigi tu wakole jitufatu langa mabigi tu wakole kawa yofi kati ngawe tu imba tuzikine ngidati jiti ima ngu yinja olo ovude mkweza ida kachoze mkuyimba kakati saige na mkwa ya chacha inga tuye mabigi yofi kati yetu nga unogamba ati utulao vatu pakubingalo vatu pasanyifu na inga hizo kubabu kubizidi iso kuwati notegira chakula chi chategeza ndo hizo kutera nyo kunda va ni kubira dansi kati chafa kumukazoyo wei mbira ni wezi ni naka tute kukusanyi kila mkama kumanga nzira na inyamba devi ntivivili ntivu nageno kuloko kakati ntivivili haba vina iwe nani kola kasendi tikachari huu omwalimu kwa wali oko omwalimu kwa nari ikola wali kwa kusima kwa nga kwa sevi ntu omwalimu kwa tati kwa wena wa 17 kakati kwa manyisi kwa langa omwalimu lala kati waga nchichi echo to chikola mukama tusile tusabe mukama jakuwa chi walito sohula gulongo samu ni gulongo kama gulongo sinusubu ni vitu fichitu wafu na kuolu chitu ogela ko chitu kuhulida tegali vya gulongo sa kukuba chitaka katingei vya mwetu wae kansuwe misoro jakuweni ya tegali vya gulongo sa olina kuta chivi chivi kakati echo so na gwenvo kansulinga nsanyisizanya yagenze na afumbirwa mu lockdown na ye nimga akasira sike kana lockdown siye kuletera okufumbirwa kaundo ka kubi echi na gana yemusumba magenja kuvayo ne kan nindeke emyezi emeka mfulumeyo mu December na mugamba mukwano kati bobo olinze kufuluma mu December kati ekintu ekyo kyoyogedde kibaita okkuba ebiki okkuba ebiraka bannange awulidde ekibika kya kifuluma leero neze kyanyama nti naine nyumba yange naina sabulo kyakulya ate nga bigambye nsumba Justini yatubeererawo nnyo katonda alina byeyamukozesanga iwe tewagwangawo byakulya kakati ng'oyitirayo n'olya n'ogenda ne weebaka so kati ekirala nti buli wakobira neginga shuwa oba kiki oba kiki nti mwina okugenda kuki mabega ibizi mwina okugenda okusaba
ekyokusatu onti oteko okubako tekyokola mukanisa oba okuba ngoma okusoma Bayibuli oboyera kanisa kuba fe yasomozanga nyo nga yayire kanisa yegula nga mafuta betwateka nga muki mutala yakiriringa toilet si so olusi nga jja ne mutabani o Mozesi olusi ajja niwa walabi nihigagama nga tusomoza nnyo okwagala kuyayina n'okwewaayo mukama waffe Yesu kale mukalantini singa mpulira n'atuwa ku bujulizi nja musaba ojja musabira tujja kujja naye nja kusanyuka bannange olwo onako obwebigambo nabifuna avoye mutukuvu so kati netutambula ogenda olwo nitandika okulongoosa kati nitandika okubanya abooluganda nitandika okwenyigira mirimu gyaki gyamukama okulaba nitukolamu ekibiina ekibiina kyabavubuka mwami Senfuma yali kiyamani waffe kirungi naye ali wano mutunde Christian Fellowship wano ali musajulita awo yali kiyamani waffe nga ne musumba Justin yali wansi obuweereza bwe so yali kiyamani waffe tetugaa nti kanisa ffe abavubuka teeka okubaako kitukola kanisa okuvawo eri okugenda ku ddala eddala kale twalina komanda waffe afenda waffe oyo nga bwadumira nga ebintu byonna bitambula mwagala gikyuse yaleyitamu embwa mugikyuse nga mmwe abavubuka abakyali n'embavu twagikyusa namugizimba tugizimba so nyebaza Katonda nti mu kusoma okwono okulo okwo ntudde awaka ne musumba Kintu na lumunampita nga nti kati gwe yali abaddeko n'omukyala oteeka okuwasa ne nga nno omukyala gwengera okuwasa naye kankozeko emabega nti bwe nkomawo e Kampala naye najja yali mukatuliki naye iyo omu kubansabiranga nti novena Zaida Tadeo omukyala oyo omusawo gwe batugambyeko agendeyo naggulwa asabira fiance we kakati naye ajje nga musanyufu nnyo omugani nalokoka munakuja nga tutambudde okutambula naawe kati otiko okola ki nga naawe olokose mulisi mukabisa ekabowa lwasooka nagamba ndokose naye nga tayatudde wali ku kituuli aka nsanyuse ekigabo kyebabuulidde essanyu eriri bantu nisuddeyo n'omulundi omulala naye ogwokusatu okwolwa omwoyo yakola ki yakka kati ku gwokubiri mukyala ono Justin gwe nangambye nga sheyalinga naye nangamba tusabe ennaku asatu n'osheyalinga naye ki tininayo omuntu kakati angamba tusabe ennaku amakumi aga bwana bange ni mukazi wo Katonda ajja tulaga bwana basi mukazi wo munaku asatu tujja kuba tutegedde onaku asatu si gwe mwezi anti kigambye nakubuzidde nga tutandika eri nti nagwa mubantu ng'ebintu byawe byonna kusiiba nakusaba ng'obeera mukazi kusiiba nakusaba munsi obadde okola kutiipu mukazi najja kakati eno ebya Yesu ate tusiibe tusabe ebintu byakusiiba tubuuze omukazi ye mutuufu tubuuze eggulu ekiwulidde twali walingawo dipatimenti evunula ebirooto waliwo abazi bakulukulu we bati bagamba waloose eki waga kitwale mbakadde bavunula ekirooto kyoba waloose kyoba waloose my lord my ekanisa bingi zivu nzijuvu yalimu abawulizi b'ejiri yalimu abasumba yalimu abatume abasomesa yalimu abasomesa yalimu ne bannabbi nga nabbi oli bweyogere ennimi wabeera wazivuunula nga olina busiriikirira olina vuunula olinga bwayogerwa nga bwavuunula jjejje ekitiibwa kya mukama kyakkanga bunfuufu eyo n'omukono gwa Katonda ekanisa y'oluvannyuma erisinga ekanisa eyasooka siyange tuyingidda mukati kibula busuwa tongo bali bakabaawo bakagula abavunusi b'ebirooto we bali kati bo baalaba ebintu ebyo byonna bigenda okujja mukamanga mulungi
Olo nawo si okusiba wali okumani mokutandi chekati. Kutandi zate gamin na maji. Mwala gira chumati. Akati maji ya nyamba ato kuhiko kusiba. Akati usawaga mangati kusiba. Nga kuchiba ati sina chienkola. Kati nganchi mangati siba kuchi. Kuchachi. Akati wali inga ya kasengiki usawabe ranga. Akati unaulira wa. Bino biwandi furumi ya moko oga bila yoga nti nasibi na engu oga kuteka yoji nitu wali watadi ya liyemvu kati inako ya sato izi tuzi kukulungula mkasenga ako muno onyamu kama lusi tu agenda nga chilo agenda kukula na agenda na akola chilo kusawa wabili nisuole kila nitugienda tuwafuna yuchi tuwafuna mchale njigo msajiri ya manyiro kunyuasi manya waini blakani ya manyiro kulievi feri okusoka vyaka luba wakavita andika vyaka luba ilande mbida muu hali yangu waligenda na liyumu koti nisi wa nainga ndatande mdengo koto kumacha na wagama nasigi kuzi ngubula wa sila uti natande dafo nainga kugama na linda akaloko kana sisi kange nseko tunalinda ozanti obubatu nagula uruji nge obatu oli obera free okulia nagenda ya dando wazgul na hira na mozitwala na kuasatu kati chekje gami nite mkazu ono chitundu chinende nyoko wala mwabu wange uru na yaku sivi deko atena ya liku vivye liku vivye na hika kati kuzine vyo mchala ya ngamba agena kumusi ila kukuwa nzimu ingi za mchisiyo chukumuza mkama omchalo ono omusawo ye mutufu wasichi siye mtufu aswaito waka genda kozi yukiri na kuzaliva kumina biwezi mza chujio kumira wezo nikuwa noja favalonji nino kuduka kumbulangu mpuli ranga nesu ngo kumanyika niseyo ne wakati wetuli tuko mao tuvao